Yes, ochali ku Redison TV wasuzotia osibiotia yonajyo sinzira okubanga otugoberera okusinzira ku budde nensi jukira time zones za njawulo kakati nkubuuza ako ogambo otyagwa gobera Redison TV atanaba kubanga osubscribing ngo olaba akatambi kano ne nkusaba kirira wansabu olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribing ku channel no kwatene kade akaka notification obiringa to missing ansonga yo nakakati jebwazi bidde bino byo badde mulaba mu regions ze gwange dara byo badde mulaba mu regions ze njawulo mu gwanga Uganda abasajja ne bajja ne basindika abamaje ne bajja ne ba protectinga ettaka erimu nga waliwo activities ezigenda maaso ku ttaka eryo mu Northern Uganda ekigenda maaso oyinza okubadde tonnakimanya oyinza okubadde tonnakiwa budde naye ke kadde otandike okukiwa attention ke kadde otandike okukirowoozaako ekigenda maaso mu Northern Uganda kyanjawulo muko kakati wano ku Redison TV nze nkuleetedde agamu ku maloboozi agavude abajasi ba UPDF bakubiddwa kemauliyo genyezo kubanga nkuwa abajasi aba UPDF Uganda People's Defense Forces abasindikibwa okuprotectinga activities ezigenda maso kutaka amachagoruna ko lwalero nze nkuletedde ebigenda maso abasajja bakubiddwa emiggo emizibu pichipichi ze bagenze nazo zokeddwa ebimu ku bintu byabwe byokeddwa emmundu ezibadde bakozesa ezisinga obungi sijja gamba nti ziwambiddwa naye embeera bateereddwako si ya bulijjo abaana b'omu Northern Uganda tebayina katengo yadde dakiika n'emu gwe muganda wange ali ku Redison TV kyenyinza okubanga nkutegeeza aba UPDF ohandiikanga nga tebazzeemu kusaalimbira mu Northern Uganda kubanga abaana b'omu Northern Uganda batabuse bagamba ffe tetwagala kuulira kintu kyonna omwana abugambye omusirikale ettaka lino siri ya Museveni lino ettaka lyaffe kakati nze nkujjideyo ku maloboozi ngenda kuwagamu ku maloboozi ogawulire wano ku Redison TV njagala owulire ku maloboozi agamu ag'abaana nga bagamba nedda basebo temujja kutumanyira bajaji bazookezza amasasi gabadde mu kyemba ne bagejjiramu ne bagamba mujja kutegeera nti naffe tuli bajasi pichi pichi zikumiddwako omuliro abasirikale bakoleddwako nga bo bwe bagamba bwe kikolebwe kirina okubanga kiba era ne bagamba mu bitundu bya Uganda ebirala nammwe mukole bwe mutyo mujja kuba mumazeewo ekibba ttaka kakati njagala kuwa lutambi luno sijja kuwa bifaananyi oba ensonga ezitali zimu naye njagala obiwulirize ebigambo by'abasajja bano bakambwe bazibu era bagambye abasirikale ani yabatumye babuziza abasirikale ani yabatumye ne bagamba temujja kudda wano muleete ekibiriiti twoke pikipiki zaabwe njagala obiwulire then nze nsooke nkwongereyo. Speak your name. I never seen this. Speak your motherfucking name. You called the president. You called who? You called the president. Call the president. Who sent you here? Who sent you here? Your commander. Which commander? Identify yourself. You talk to yourself. He's a commander. You've come here to do what? Commander, you go wapi? Where nani? Where nani? Ona yetwa nani? Ona yetwa nani? Nani?
Why did you come? Who sent you here? Why did you come in the first? Who sent you here? It's a family matter. It's a family matter. It's a family matter. You cannot scare us. Ni jemu, yes. Dalili mu mchemba. Dalili mu mchemba. Eyo li libade mu mchemba na eri otalili mu. Ono talina sasi mchemba. Oli yabade net oyo yabade no lugezi gezi. Ono ada tande sasi mchemba na yakwe. Igwe. Owonye. Baka tu. Wewe listen. Wewe ona sasi mchemba. Sala si sasa. Sala. Eri atoji kuma. Bakuba, jirekere ojeria. Eria jireke. Ona ina eri nya. Zitwale eri. Muzitwale eri. Mumutulume kutakanya fe. Eria, sako jireke, sako jireke. Muzitwale eri. Eri. Bakauso wanu. Eria. Baje wanu. Hey! Come here. Let's go boss. Ah, embera bwetyo bweri. Ndozo chitegede bulungi nnyo. Northern Uganda is not a joke. Kakati twabadde tuchali awo. Ate ne tugwa ne kalala na yakoko sigenda kakuwa. Olw'ensonga ezitali zimu. Ija kubanga nkakuwa mu programu za fendala. Zitugenda okubanga tukola onako olwalero na ye. Nga aba UPDF babadde na ye kisinza okunewunyisa. Abasajja batidde. Aba UPDF mu katambi kano. Batidde. Nga ne Mmundu tasobola jikozesa omwana n'amugamba jamu esasi mu kyemba. Red Zone TV nga bulijjo bannaye atanaba kubanga osubscribinga nnyongera okusaba. Genda ku YouTube yoteekamu Red Zone TV osubscribinga ku channel eyo okwate ne kade akaka notification obere nga tomissinga nsonga yonna wano. Bwetu we tutambula, embera bwetu we tujitambuza mpola mpola. Ne ku Facebook osobola tusangayo, tukozesa Red Zone TV. Ku TikTok jetulie osobola tusangayo Red Zone TV. Atenga ne ku Twitter jetulie osobola tusangayo. Ne ku Instagram jetuli. Naye nga tulabire wala wonna, genda ku YouTube yo, teekamu Red Zone TV osubscribinge ku channel yo, okwatene kade akaka notification. Obere nga tomissinga nsonga yo nambeza nnyo, okubanga mutambula naffe ebbanga lyonna. Akatambi ako, kabanyumire. Njaka baleetera mbujjufu bwako mu maaso awo. Ngenda kuddamu nkaleete kubanga eno ensonga nkulu nnyo, eno ensonga ya ddala nnyo yeetaaga okubanga tujiwa amakulu wano mu ggwanga Uganda. Ebintu by'ettaka si bintu byangu omwana agambye omusajja
agambye omusirikale mwe mutulumbye line taka siria mu 7 gwe ebisigadde njabikuwa Red Zone TV kuoli sababu de Patrick Nzendi wose nkuweleza ku machagano njagadde ako tutandike nako olunako olwaleero njagala tubere nga tutambulira mu programu za feza bulijjo nga bwe kibadde kibeera naye ate ne updates ezigwawo zonna kinka katako kubanga nzikuwa programu yonna de nino jukuwa olunako lw'ekiro olude nga tebunnakya naye emirimu ne jitusukkako ne jiba mingi mingi ne tubanga tetwasobodde oboli awo naye nga mwe bali kubanga mutambula naffe mwe bali kubanga mutugoberera ebbanga lyonna sababu de Patrick Nzendi bawereza chemukola cha mtawana nnyo mbagala nnyo mwe bali kubanga mujye kuumirako.